Okusaba kuno kw'okusonda ensimbi kukulembeddwamu omukadde w'ekkanisa Ssaalongo Erikajubi era kuyindidde ku kkanisa y'e Luwunga mu ggombolola y'e Kakiri mu disitulikiti y'e Wakiso nga kwetabiddwamu omubaka wa paalamenti owa Gomba East Geoffrey Saazi. Ssaalongo eri akalatidde abakkiriza bulijjo okwesiganga Katonda n'okumwebazanga olw'ebirungi bye baba batuuseeko. Mukama atwetaaga okumwebaza nga ke kamu kabonero ak'okungulu akalaga nti tumukkirizanga Katonda omu yekka eyatonda ebintu byonna. Mukyala Kasasa we yeebaza temugamba nti kajanja, omuntu akuze ateekwa okwebaza Mukama. Okusonda ensimbi ez'okuzimba ekkanisa kukulembeddwamu omukyala Paulina Kasasa abadde ajaguza emyaka 2 ng'aweereza Mukama era basabye abakkiriza okweyambisanga omukisa guno okuweereza Katonda nga bamuzimbira ennyumba ye, bw'atyo n'asaba abalina obusobozi okuddizanga Katonda. Ekirabo kye nasazeewo okuwa Mukama ky'ekyokuyita mikwano gyange okujja okunzimbirako ekkanisa ya Mukama. Era tusobodde okusoloza ssente eziwerera ddala obukadde 11. Naye nkuba omulanga nti abantu bonna abalina bye bafuna, abantu abafuna ku ssente, abantu abafuna ku bintu, abantu abafuna ku bifo, baddengayo beebaze Katonda kubanga Katonda ye nannyini buyinza. Omubaka wa Gomba East Godfrey Saazi abadde omugenyi omukulu avumiridde nnyo okukozesa obubi emmundu mu ggwanga ekiviiriddeko bannayuganda bangi okufiirwa obulamu bwabwe. Olwaleero buli lunaku batta omuntu ate nga bamutisa mmundu, ate nga batugamba buli mmundu eriwo wano mu ggwanga emanyikiddwa era erina ne fingerprints. Saazi era yeekookodde nnyo ekibbattaka ekisusse mu ggwanga naddala wano mu bitundu bya Buganda nga kikolebwa abamu ku banene mu gavumenti. Omuntu asobola kusimba mmwanyi, omuntu asobola kusimba kasooli ng'amanye enkya ali ku bunkenke. Abantu bava gye bavudde ne bajja ne baklayiminga miles and miles okuva e Gomba. Ate ekisinga obubi ng'abakulembeze bannannyini nsi eno abali mu buyinza tebafuddeeyo. Mu kusaba kuno obukadde obuwerera ddala 10 bwe busondeddwa okudduukirira omulimu gwa Katonda. Kujumbira okebeza abaana